Yiino ebbaluwa yange ey'olwatu gye mpandiikidde General Muhoozi Kainerugaba mu kiro ekikeesa olw'omukaaga nga 3 muzigo wa 2025 ku ssaawa zino munaana n'ekitundu ez'ettumbi mu kiro kino. Ebbaluwa eno olw'okuba evulubanya ebiyengeyenge olw'ennaku egimaamidde mpambye mu kiro kino, munansaasira singa enennema okukomeka. Ssebo General Muhoozi Kainerugaba, nja kuba nkulimbye singa nkugamba nti nnina obukakafu nti ebbaluwa yange eno eneekutuukako n'ofissaawo akadde ogiwulire. Wabula singa eneeba eyiseemu okutuuka, nkusaba osooka ontegeere nti newankubadde ebimpalabanyiza nkubagira ebbaluwa birina we byekuusiza ku buvunaanyizibwa bwo. Sikuwandiikidde nga muduumizi wa ggye lya kuno, nedda. Sikuwandiikidde nga mutabani wa mukulembeze wa kuno, nedda. Era sikuwandiikidde lwa kabirayo, nedda, kuba obuyinza obwo mba neepanse nnyo okubufuna. Wabula njagadde ettulubamu oba oyaniririza ebbaluwa nti ngikuwandiikidde nga munnayuganda omulala yenna asempewo y'emu n'abalala, atambulira ku nguudo ze ezimu n'abalala, azaala abaana n'ayitwa taata, eyawasa era n'ofuna obukoddomi ng'abalala alina omusaayi omumyufu, naye ekisinga byonna nti ffenna tugwa mu ttuluba ly'ebitonde bya Mungu ebitalisimattuka ng'atuyise okugenda ebubuliro. Nze Maseruka the poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Ebbaluwa eno okumaamirwa ennaku okugisona ngikwanaganyiza ku bintu ebigenda mu maaso omuli ekiwamba bantu ekikudde ejjembe okusingira ddala abo abatakkaanya na gavumenti, abamu okubuzibwawo ne babulako amayitire, okukangavvula bannansi oluusi ne bakirako ente, okukijjanya ennyo bannamawulire n'ensonga endala nnyingi ze siimenye kumalayo, si kulwa nga tulaakomawo nampamba mu kiro kino. Ebbaluwa eno nsaba okkiriza ensooka enkutegeeze nti ngiwandiise seesigamye ku kibiina kya byabufuzi kyonna, seesigamye ku kabbira yonna oba ku ddiini yonna, era bw'ebaamu kyonna ekiyinza okulumira tekivunaanyizibwa ku mannya g'abantu agayinza okunokolwayo mu bbaluwa eno oba ku bifaananyi bye nkozesezza okugisona etudde ku bibegabega byange nze mwene nga Maseruka the poet. Ssebo General Muhoozi Kainerugaba, nkulamusizza nnyo mu linnya ly'abajjajjaffe abaayiwa omusaayi naddala mu Luweero, abaatokomokera mu lutalo olwaleeta gavumenti eno mu buyinza. Njagadde nnyo nkusabe onnamusize muzeeyi omuneebalize obuweereza bwe eri ensi eno, eri ebyo by'akozeeko ebirabika ebirungi, so nga ate n'ebiriwo ebivulubanya okulumira. Kaali nti ye yali omugabe w'olutabaalo olwogerwako mbu lwaleeta eddembe kuno. Nina essuubi muli nti bannansi abaayiwa omusaayi bagguse ekirooto ne bafiirayo mu ddwaniro ne batambala midaali. Emyoyo gyabwe gyewunise bwe givulubanya ebiyenge nga giwunuunira mu bbanga egitaafuna mafiire. Olw'essuubi lye gyalina nti muzeeyi anaaliwo olufuubanja n'aggusa ekirooto n'abukaza eddembe kuno, olwo giryoke giwummule mirembe gitimbagane akamwenyu. Ssebo wange, ebbaluwa eno sigiwandiise kukuwabula oba kukulabula, wabula ngiwandiise kukutabbira. Newankubadde ngiwandiise envulubanya ebiyenge, sigiwandiisizza busungu wadde envulubanya ennyiike. Nsose ne nkwata obusungu bwange ne mbulijja ebyayi, nsobole okuggyayo bulungi ebyasuze bintagazza mu kiro kino. Tubiraba, tubiwulira era tubigoberera. Ebirungi ebyo ebikoleddwa gavumenti, era bwe nnaafuna omukisa Mungu ng'akyambedde, ndibiwandiikako era ne mbissa mu kyapa. Wabula ekinsisimudde ekikunta nkifiirwe, ge maziga n'emiranga ebikyalemye okukalira, ebiranda ng'oluyiira ku mitendera egy'enjawulo, ebiyinza ozitoya ettabo lyange singa ntuula okulibaga. Tukuze batugamba nti bakadde baffe okutokomokera mu nsiko e Luweero mu gy'ekinaana saaliwo nali sinazaalwa, era ndowooza naawe oba wali okyali bbujje. Mbu baaluubirira nnyo okubukaza eddembe kuno okweyagalira mu nsi eno Katonda mwe yabatondeka. Ssaabalwanyi olwawamba n'avugako ekiseera kwe kusalawo azzeewo enkola y'ebibiina eby'enjawulo eby'ekintabuli buli omu mw'ayisa endowooza ye. Nina ennaku okuwandiika bino olwaleero luno nga kyenkana omuntu okubaako ekibiina ky'ebyobufuzi ky'ogwamu nga si kye kikutte obuyinza, ng'abeera kuyoleka eyo akeesalu kyanga nkoko ya mutamiivu, ne bw'abeera n'ekirowoozo ekizimba ensi yaffe tutegekere amabujje, yeekuniza olw'okutya ebinaddako mu maaso. Muli nga neebuuza, kitwala ddaala ki ddala ddala omuntu okukola ebyafaayo ebirungi? Tunyolwa olw'amaziga g'eŋŋanda z'abannaffe abawambibwa ne babuzibwawo, abamu ne bazuuka Katonda bw'aba ababedde, ate abandi ne bazaawa ne babulako n'amafiire. Abamu batulugunyizibwa nnyo n'obuvune ne bafuna, ng'ate si kugamba nti amateeka gabasinze, nti oba ennamula yaago esazeewo babadoobye. Kino kirindiridde buli omu anti obukyabuzi babuno, n'abamu abamanyi nti bamaanyi buli kibimba kikka. Nange ebbaluwa eno simanyi oba kinantaliza, togamba nti ate ng'okoze eki bakuwenje. Oluusi naffe bitusukkako kye munoonya ekituufu. Ssebo General Muhoozi Kainerugaba, kimanyi weebuuza akalenzi kano kavudde ku ki kemma otulo kantolobeza ekkalaamu. Kyewuunyisa okuba nti ensi Katonda gye yakinca n'atugemulira, nga ffenna tukimanyi nti obulamu nnyanja osenako n'onnyuka nga togimazeewo, oli ne lumutwala olumbe n'alekawo bye yali afa, ng'abantu be baleseewo abalekedde ettawaaza. Oluusi abamu beeronderawo babalekere enzikiza olw'ebikolwa eby'ekko bye bakola mu lusaago. Lwaki ddala bannaffe baalikoze ebintu ebirumya bannaabwe ebinaabakalako birekeko ne laama? Nina okukkiriza muli nti ffe omugigi guno tuliwo kaseera, ne bwenkeera n'endya n'embwegera nzikuta omukkuto ne guwola, naye tuteekeddeteekedde tutya emirembe gy'abazzukulu baffe ab'emirembe egiriddirira baleme kusula makaya, oba obutabagereesezanga nti mpozzi ye ggwe yazaalwa gundi? Kale nno olw'ensonga ezo, obugonvu bw'olujegere enkya bwe bulwoleka obuyinza. Abantu balabiddwako nga balidde obuyinza, naye nga bettaniddwa nnyo bannansi olw'omutima omulungi ogulowooza ku bannaabwe nti ekabalekayo abato abasaba sukaali, kw'ossa abakyala abasisimuka ne beesigama ebitanda ne beewunika enkompe zaabwe ng'amaziga tegakala, ng'abaagalwa baabuzibwawo babuliddwa ababiita. Essanyu ly'abannansi kwe kulaba ng'eddembe ly'obuntu lissibwamu ekitiibwa, ebyokwerinda byonna nga biri tayaali, emisolo egibasoloozebwamu nga balaba we giraga, empuliziganya ennungi wakati w'abakulembeze n'abakulemberwa, ng'omukulembeze by'ayogera tebimuyisa yaahe, amateeka g'eggwanga nga gassibwamu ekitiibwa, nga mpaawo muntu asalira munne musango awatali tteeka kye lirambise, obumu awatali kwawula mu mawanga kuba ffenna tuwanika fulaaga, bannansi okuweebwa akaagaanya okuwa ebiteeso ku butya bwe baagala bakulemberwe, enguzi obulabbayi n'obukenuzi lufuuke olufumo, ebbula ly'emirimu naddala mu bavubuka tulimalirize, olwo nno eddembe, ekitiibwa n'omukwano binaabukala kuno. Siringa awakanya nti abantu tebazza misango egigwanako avunaana, naye neegomba nnyo okulaba ku nsi eri gye naloota ng'ekiwamba abantu kifuuse olufumo wano, nga mpaawo atulugunya munne awatali tteeka, nga kkooti zikola ogwazo mu bwesimbu ate mu kitiibwa, ng'abantu balonda mu mirembe ewatali kubacunya, ng'abakulembeze balumirwa bannansi tebaagala kubalumya, wamma tulyoke tuzimbire mu site muno ate mu mukwano. Saba nnyo Katonda asiima ntuusiza eddoboozi, abantu bonna abaasibibwa olw'ensonga z'ebyobufuzi bateebwe badde eka mu baana. Wabaawo emisango amateeka ekkooti zibalumike olwo bakole obusibe nga buliko alisiiti. Ssebo General Muhoozi Kainerugaba, ononsaasira bwe wabaawo ekirumidde mu bbaluwa eno, oba oli awo kiwagaanyizza olw'ennaku empalabula, era njagala okkiriza ebbaluwa yo ngikomekere wano, ndikuweereza ebbaluwa ey'okubiri Katonda bw'aliba akyambedde, kuba ne tulo wuuno akomyewo asooberera mpambe. Mungu aendelee ibariki Uganda afande. Nze Maseruka the poet.